ng'eggwanga lijjukira abajulizi abaafiirira eddiini yaabwe olunaku lwaleero abalamaze okuva ebula enneebweya batindiga engendo okujja ku bikujjuko bino e Namugongo. Bakira abasinga ku balamaze bano bajja babagalidde obudomola ate abandi nga balina ebicupa bye banaakozesa okusiniramu amazzi agali mu bikujjukizo bino. Ate bo ababazze nga tebalina mwe bagasa balabibwako nga bagula ebidomola basobole nabo okubaako ge beetwalira ewaka. Abalamazi bano bagamba amazzi gano ga muwendo nnyo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Amazzi gano gannyamba okuva bujjajja baagakozesanga oba ndi mulwadde oba mutwe gunnuma buli kimu nga kinnuma kasita nsimulako obusimuzi bwenti nga mpona. Naye bw'oba ng'otudde mu mazzi gano n'oteekako omukono gwo gayinza okugoba emisambwa zonna zeesika ne zigenda awalala. Gano amazzi ganyamba mu bizibu bye tuyitamu waka masomero gagoba amanyi g'omulabe sitaani. It has blessed us. We sprinkle our houses. We use them every morning when going out and coming home in the evening. And we used to bless our homestead. When we go back home with this water, we make sure that we use it, and it has helped us that we cannot feel headache when we are at school. We kwisizanga miza kuturukwi haha ngatwerere so muhendo munonga kokweza gatwara waganaba wagatano misiri yawe ngasimure byone byo kubana bifiteganze amizi gana gutwihaha kutugashyo weitu ngati yambera simwe bintu byinji ko kubo ohinjire ne misiri yawe wakwata wagenda watandika kumishera yo mu musiri gwawe emisiri yawe neyera kurungi munzikiriza ekikaculiki amazzi gano ga muwendo nnyo nga Father John Baptist Nsubuga watunyonyola. Amazzi kintu nnyo mu kukkiriza kwaffe, kintu kya muwendo nnyo nnyo. Era kyovala bano basi n'amazzi wano nga balina okukkiriza nti ng'abajulizi bwe battibwa wano baafiira wano kati tulina okukkiriza nti no amazzi gano gayamba bwe bagatwala nga balina connection balina okukkiriza okwo okw'abajulizi okufiira wano bafuna nabo okulaba nti n'ebizibu bye bayitamu we baganywa oba ogayiwa awantu wonna oba gamasa awantu wonna awali ebizibu ebya buli ngeri olw'essaala ez'abajulizi bafuna bye beetaaga. Amazzi si ge gakola naye Katonda agawadde omukisa ne gakola omuntu ky'aba ayagadde. Mu nzikiriza y'ekikristaayo bannaddiini bagamba nti tewannabaayo kiwandiiko ekikkaatiriza nti amazzi gano ga mukisa wabula enzikiriza ya ssekinnoomu yerobera omuntu okujja wano ne yeesenera ku mazzi olw'ebyamagero ebigogerwako. Oli bw'abeera nga azze n'akkiriza nti ganaamukolera oba oliawo ganaamukolera n'olwekyo ky'ova olaba twateekawo oluzzi tetukiteekako nnyo ssira naye twateekawo oluzzi olwo kubanga abantu twalaba nga bagayaayaaya. Wano wennyimiridde we wali ekidiba ky'amazzi mukaajanga ne banne we baanaaliza ebisi 1886 nga bamaze okusanjaga abajulizi be tujjukira olunaku lwaleero. Mu biseera ebiyise wano eno abantu baali bayaayaanira okukozesa gano amazzi wabula olw'endabika yaago kyawaniriza kkanisa okuzimba oluzzi olwo kati abantu we bagajja. Zaid Dorose Nagita ku lwa NTV akawungezi kankwase munnange Peter Sedgo ate akubuulire ebiti ebyo ebyabaddewo ekiro ekyakeesezza olunaku lwaleero.